Uza njira kugwanga jaba nyarwanda tuava wala tuava rwanda ni tuja wano ni wano wewagana tusenguka ni tugende wala totu tisa ni mage leke wabo atureke wabo ina muzu ngane muzu haba mabandi mwabo bagenda tusiva komu sanja mubarwani te tugenda kwe kwe kelela anga wantu batatu kwe kelela te tugenda kwe kwe kelela mabandi mwenga fetukaba kwa mawala machiro mbamuza numba olunako olwalero mvuddeyo okujja okutangaza eggwanga bigambo bya Geoffrey Lutaya byayogedde finga abanyarwanda tulangirira olutalo sinziggu ku bigambo bya Geoffrey Lutaya ne Geoffrey Lutaya ng'omuntu kubanga tukizudde waliwo bannabyabufuzi bangi abaagala okuzimbira ebyobufuzi byabwe ku ggwanga lya finga abanyarwanda twagala okutegeeza bannayuganda bonna gye bali nti eggwanga ly'abanyarwanda nebuuza ekika ky'omusajja Geoffrey Lutaya ekyeyita nti mukulembeze atayinza kumanya nti eggwanga Uganda lirimu lirimu amawanga agasoba mu 50 atayinza kumanya nti olutalo lusibuka ku mawanga n'amadiini lwaki abeera teyeesonyiwa nsonga eyo Geoffrey Lutaya wano mu Buganda naddala omukulembeze omulungi bamulabira ku makaage oyo Geoffrey Lutaya yalinga yalemu amaka kubanga buli awo sigala agenda yo kwakwana Geoffrey Lutaya si muntu naye ali mu kika kya kuleta lutalo mu bantu kati tumuzudde nga bw'atabangula amaka bw'ayagala n'okutabangula eggwanga naye tulayira nga tubuulira Geoffrey Lutaya ebigambo bino twagala okumutegeeza nammwe ababaka ba paalamenti abali eyo abanyarwanda bannaffe omuli basewungu omuli bakatabaazi Geoffrey Lutaya mutula naye kubanga sewungu gwe wandikira Geoffrey Lutaya ebyokwogera n'oluzungu teyalusoma nibyeteeka mutabitegeera naye gyesibye ku ggwanga lya Geoffrey Lutaya tukubuulira nga tukugamba nti ffe ng'abanyarwanda tulayira okukoma kwerima Geoffrey Lutaya bw'oddamu okubeerawa mubaka wa paalamenti ng'abanyarwanda munsite tulimu Geoffrey Lutaya tugenda kutunka naawe ate ekyomukisa omulungi nejyobeera nejyowangaalira ne bookulembera banyarwanda ekyo gwe bwoba obadde tokimanyi gyobeera nejyowangaalira ne bookulembera banyarwanda olutalo tugenda kuluggulako obutakoma era twagala okukunga banyarwanda bannaffe bonna gye bali nti ebigambo ebyekika bwekiti temubiwa mwaganya ne bannayuganda bonna n'abaganda naki kubanga ffe wano abaganda abakulembeze b'abaganda tubalabye batuyisiza bulungi oweekitiibwa Ssaabasajja Kabaka tayinza kuvaayo n'ayogera ku ggwanga lyaffe oweekitiibwa Katikkiro tayinza kuvaayo n'ayogera ku ggwanga lyaffe ne bannakigwanyizi abaagala obusente abalimbalimba abantu nti bagenda kubakolera ate nga tebalina bye bagenda kubakolera bebatabula eggwanga beboogera ebigambo ebitategeerekeka avaayo najja nayogera ebigambo ayambadde ekisuuti kye n'ekisuuti tekitegeerekeka najja nayogera ng'anafuya eggwanga ly'abanyarwanda ffe abanyarwanda batunafuya Geoffrey Lutaya twagala okukutegeeza ne w'oli nkubuulira amazima.